Bwe nalabye amawulire ekiro ng'omukungu wa gavumenti ategeeza nti baganda baffe ab'ekibiina kya NUP abaakayimbula okuva mu kkomera oluvannyuma lw'emyaka egisukka mu 6 ti ate kati gavumenti ebeetaaga bonna baddeyo ebawe satifikeeti oba ebiwandiiko. Nenja kubulira ebiwandiiko ebyo gavumenti byeyagala okuwa baganda baffe. Jjukira yabanyigirizza emyaka egisukka mu 6 bakkirize emisango. Era baganda baffe nga tebalinawo kyakukola ne bakkiriza ne bava mu kkomera newankubadde nga gavumenti ne baganda baffe bennyini ne buli munnansi akimanyi nti emisango baganda baffe egibavunaanibwa era egibadde gibakumidde mu kkomera emyaka egisukka mu 6 tebaagiza. N'olwokuba ebbanga eddene lye badde mu kkomera n'okunyigirizibwa okutali kwa ngeri zimu, baganda baffe abakulembeddwamu Yasini Ssekitoleka amanyiddwa nga Machete ne bakkiriza emisango ne basumululwa. Ne kati gavumenti ebeetaaga baddeyo babawe satifikeeti oba ebiwandiiko. Naye njagala okukakasa nti ekiwandiiko ekyo kye baagala okuwa tolina gy'ogenda kusaba mulimu, tolina kifo kyonna ky'osobola kwesimbako, ne mu ggwanga tokkirizibwa na kuvaamu okuggyako ng'otoloseemu butolosi. Baganda baffe eyo layini mwe baagala obbateeka, era ye tageti ku bakulembeze baffe okukwatakwata abantu, okukwatakwata abakulembeze baffe baagala babateeke mu mbeera ey'okunyigirizwa, bakkirize emisango, babawe mbu amnesty. Jjukira omuntu ali ku level ey'obukulembeze oba alowooza okwesimbawo ku kifo kyonna, bw'okkiriza amnesty n'oweebwa ekipapula ekyo gavumenti kyeyagala okuwa baganda baffe, tolina kifo kyonna ky'oddamu kukkiriza kwesimbawo. Njagala otegeeza bakadde baffe nti baganda baffe mwabanyigirizza emyaka egisukka mu 6 ne bakkiriza, ne mubaleke. Bakadde baffe mutulekere eddembe lyaffe, bw'omega toluma. Baganda baffe mubaleke beeyagalire mu bulamu bwabwe obusikaddeyo ku nsi, mubaleke bateeketeeke obulamu bwabwe, bateeketeeke emyaka gyabwe egy'omu maaso. Mukimanyi nti ebipapula bye mubawa tebiyinaawo kye bigenda bongera kuwabula bakuumira mu mbeera ey'okubeera embi. Ebintu ebyo bye mwagala okubakola binakolebwako bajjamiri mukulu, bakoni, ba ADF, bayerego. Mumanyi waliwo omusajja mu myaka gwa 2007, 2008, 2009 yali mu kkomera e Luzira oba yateebwa simanyi, naye naliyo bamuyita Yerego, yali muyeekera mu mambuka eyo n'akwatibwa n'aleeterwa e Luzira nga n'okwambala engoye alina engoye ze zayambala za njawulo, yunifoomu y'ekkomera nga bagiteeka mu red side eno n'eno okumufuula nti wanjawulo. Yerego abaliko mu kkomera emyaka nga 2 emabega muyinza okuba munjulira mu upper prison. Yerego yagenda ne mu makomera eyo mambuka n'ayimbula abasibe, ndoza bamwegatteko mu nsi.